Ekitongole ky'amasanyalaze enkya ya leero kizinze nakulabye n'ebitundu ebiriranyeewo nga Kasubi, Makerere, Kikoni ne Kivvulu ne bakola ekikwekweto ku bubi bw'amasanyalaze n'abagawa yaringa mu bukyamu. Obwedda waya bazisika mu ttaka nga n'amayumba agamu gasangiddwa nga tegalina mmita era nga byonna babikuddeyo ne bagenda nabyo ekintu ekikukulumiza abatuuze. Tewali masanyalaze kakati tunabeerayo tutya? Munaabeza abasirikale batukuuma ffe. Tubuulire ekituufu. Nze mpulira bamwita doctor, he's a brown man. Mpulira ekitundu kino kyonna very big, akabaringa big area. Waliwo n'ekkanisa etabaddeko linnya mu bitundu by'e Kasubi naye nga tennaggwa nga naye esangiddwa ng'ebba amasannyalaze era nga mu kikwekweto kino abantu abasukka mu 10 bakwatiddwa newankubadde nga bangi obwedda beesibira mu mayumba. Abantu bamwe bebakola ki bano bakamyufu bebatambuza amasanyalaze ago. Yee, kituufu. Mu bakwatiddwa mwe muli ne maneja w'ebbaala emanyiddwa nga Skyline Club e Kasubi gwe basanze ng'akyebase. Mu ngeri y'emu omusirikale ate nga makanika ng'ono abadde yazimba ekikomera eky'amabaati ng'abadde agabira bannamasannyalaze mu bukyamu adduse bw'ategedde nti abaumeme bali mu kitundu era ng'awaka awasangiddwawo mukazi we nga wano abaumeme emiti kwe yasiba waya mu bukyamu bagimenyemenye ne bagenda nazo. Akulidde ekikwekweto kino wa Pato Michael ngono yakulira ettabi lya UMEME n'akulabye alabudde ku kabi akali mu kubbirira amasannyalaze. Era tukutteyo abantu abawera ddala nga tusuubira okubatwala mu mbuga z'amateeka. Semfoma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.